salina sifu kaka samuli bulungi nyo era nange ndi bulungi alhamdulillah kakati omukulu Lwasa Emmanuel Kaweesa avuddeyo n'alumiriza Diana Nabatanzi n'amugamba nti gwe ali emabega wakatambi akatambula ke bamulagiddemu nga ali bute Emmanuel Lwasa alumiriza Diana Nabatanzi n'amugamba nti gwe ali emabega wako era n'asuubiza nti ngenda nange kulagako simanyi oba naye kati atusuubiza kubanga aleeta katambi ke ka buseegu oba katambi ke ka bukanga bali bwerere ekyo yasinga okumanya naye nga agambye nti naawe ngenda kulagako kakite mwunyanga ate Lwasa alina by'agenze mmaaso n'okubanga akola ate ebyongera okufuuka ebyeneena yite mukyewuunya akati omukulu ono Emmanuel Lwasa mujjukira akatambi kafulumy nga kalaga nti omukulu ono yali buti era bangi nnyo bagenze mmaaso n'okubanga bakwogerako era bangi nnyo bagenze mmaaso n'okubanga bakakomentingako buli omu yayogedde kikye wabula ye Lwasa yavuddeyo n'agenda mmaaso n'okubanga agamba nti akatambi ako si yeye era n'agamba nti bingi nnyo ebiraga nti si yeye mu katambi kano okuba nti akafoke baalimu oba akafoke yalimu nti ye tasobola kubanga akagendamu n'agamba nti n'omuntu eyakakwata yali badda munaye aleeta vidiyo esingakawo ndani okulimbalimba abantu ng'akoze amutemyeko omutwe n'ebirala kakati okusinza Lwasa okuba nti yeganya akatambi aka atavuddeyo n'akola statement n'agamba nti statement ebadde mu Luzungu kangezeko jikuwa muluzungu wemba nsobode jikufunde Uganda ema abantu manyi wenaba sisobode nawo solo jete giriranga gwe Lwasa agambi nti I know Diana Nabatanzi you have been behind all of this photoshopped video of me Diana Nabatanzi nchimanyi bulungi nyo gwo lye mabega wakatambi kano akajingirire nze mwenda bikira Lwasa yawandika agenda maso na agamba nti video of me going on around social media but I'm also coming for you mukawulide bulungi kale agambye bwati dene Nabatanzi nchimanyi bulungi nnyo goli emabega wakatambika na akajingirire njagala mukotinge wonyawo manyi bulungi nti goli emabega wakatambika no akajingirire era kana katambula ku social media wabula ekigamba I'm coming for you oba nkivunule ntya I'm also coming for you nkivunule ntya nti nange kugamba tani yange etuuse nange kugamba nyina kye ngenda okukolawo kugamba nange nkujjira kategeeza ebintu bingi nnyo naye kiraga nti ne Lwasa alayika aina byagala okubanga atempozi ateekawo okugezaako okulumya okubonereza n'okubanga tempo zijjako kino kye bamutaddeko kitegeeza ate akireeta eri Diana Nabatanzi kakati mukulu Lwasa oba akantu kano sikako lwaki kakulumye mutwe abantu kyabadde kimala kyabagambye nti akantu sinze nkalimu oyo photoshop naye ate kakati byoyingiddemu Diana Nabatanzi baliko olinga agamba nti yalibu sikati ebintu ebimu kyogula nti okusirika kulungi naye kakati olinga akakasa nti akange nayo Nabatanzi ngena kufulumya akako kyolinga kyogezaako okutegeeza enemu simanyi naye okusinza ku statement gyakoze alinga agamba nti kale oba watu wokoze nange ngenda kikukola yasembeza ebigambo bino n'agamba nti nze Lwasa siswazibwa swazibwa ntyo bye bigambo bye yasembezaayo nze Lwasa siswazibwa swazibwa ntyo kakati yaswadde nga si yeye omuntu oswala yeggwe ne oba si yeggwe lwaki oba oswala ekyo ekibuuzo sigenda kiddamu naye naawe nkikulekedde osobola okubanga okyewuunaganyamu osobola n'okinziramu bubanga si ggwe ovumya omuntu lwaki oli najje nakuweza nagamba nti nasifu awe mudde nga ddala kituufu sinnakikolako era siswala nakikola lwaki mba nnuma omutwe kimala bumaze okuva ne bagamba bannayinza sinaba kubanga mpemulako ekyo kimala sina kwetaaga kwennyonnyolako bingi nnyo bigenze wala nga ngezaako ate mpuzi okuprovinga kiri kugamba ate ng'agamba nti kirabika nadde saagala mmanyibwe n'ebirala ebiringa bwe bitu naye omukulu bwati Lwasa bwe yagambye I'm coming for you Diana Nabatanzi gw'oli emabega wakino
nze Lwasa siswazibwa swazibwa ntio ye badi black avude na gamba ha kuchenala bye Nabatanzi waona walioka noduka muntu chimi uyugwa andi badi black nenga banji nyumba yogende kusongeno ekitufu kiri nti okusinziza ku Lwasa yagambye si yeye era biya bigambi bifananye bigatirire abasinga abala bakatambi wagamba nti yeye simanyi bo bujulizi liwa buja ne Lwasa tugambye si yeye kakati wabasi yeye tuwachia tageza kwa okulumiriza nti Nabatanzi yali emabega wachi Nabatanzi ye muntu asirikiridde banga ku nsonga zino wakati we ne Lwasa okumala ekiseera kyonna tayina gwe yali alumbye tayina gwe yali ayogeddeko tayina gwe yali akoze kintu kyonna kale ekyo katukirekawo ensonga zino zeka zikyali mpanvu naye katusooke tuziwumulizaawo ebisigadde wekumire ku guno omukutu.